Malaika is very, very sick and I don't have money. If I had money, I would not be begging you people. I have looked for money, sente zinzigweddeko. Nange nina abakungubazi. Please, this girl is very sick. Eyamwambaza gaalubindi, tetumanyi gaalubindi ki ze yamuwa oba yamwambaza, and so many people have been telling me, kituufu naffe twamulengerako mu gaalubindi. And you definitely know, by the time eyo service we yaliwo eya burial, mwali temundabako, nalina gye ntudde wala, abantu baali bangi nnyo, saalengera. I wouldn't have permitted Malayika kwambala gaalubindi. Malayika alina omuliro mu face. Malayika yaziba amaaso. Malayika tabikkula maaso. Malayika bw'abikkula amaaso, muliro, muliro. Anti agenda okujjanjaba Malayika, nenkimanya definitely Mengo Hospital. Kati omuliro bwe guva mu maaso ne gubuna omubiri gwonna, nze kye nasobola nga nze okukola okumujjanjabisa kyensobola nti bamukebedde omubiri gwonna, era ne baŋŋamba bulungi nnyo nti ono omwana omubiri gumuluma buli wamu, wamuluma omugongo gumuluma, biki, ne bampa paracetamols ez'amaanyi, different different bika, ne baŋŋamba gano amaaso galimu akawuka, kateekwa okuba nga kavudde mu gaalubindi. Ogalaba tegayiika, tegakola ki, but gamuluma. Of course gaali tumaze okugajjanjaba. By the time we went to Mengo, we had tried out so many things, so many things. But this infection in our eyes needs treatment, which treatment is very expensive. Mwambuke ku maaso okulaba obulabi, doctor, you're going to use 60 okumulaba obulabi, then the checkup will be more, then the glasses will be from 4 to 6 million. Ah, madamu, omwana ono muyambe nga bukyali. Ebyo babyogera mu bantu abamanyi. John, I'm not going to keep bugging you. That's why you don't see my phone calls. Everyone knows Kasuku yagambye ku YouTube nti sente eziri mu kika kya Mirundi zitaayaaya. John, munyimye sente ezijjanjaba omwana, munyimye sente ezijjanjaba omwana ng'omubiri gwa kitaawe tegunnamala nnaku 10 ku nsi. Really, does my family need to go through this? Teri muntu mu family yange gwe njagala kujjako yadde 100. People are crying. Ffe munnange tuli baavu, tetusobola ku affordinga treatment. Nze ne bwe mutampa kintu kyonna, John, you know my heart. Njogera naye because you know my heart. Nze John siri muntu mubi, siri muntu mubi. Don't turn me into a bad woman. Kyemugamba John, mu mabugo gonna siyina kufunako, kubanga kitammwe yali teyampasa, kyokka ate sifunyeeko ku mabugo gammwe, and I trusted you. Namba ya Nakanjakko gye mwandekera yakwata bawutujjo, yabadde mukambwe nnyo mbuffe. John alina famire ye, tukwesibako. Oyina famire yo, tukwesibako. John, emirundi emeka gye naakakwesibako, John? Bwe muti bwe munsasuddemu. Mu butuufu, John, nsabye kinene nnyo. Nali nkutemeddeko ne nkugamba, munnange, mpe ogutundutundu gwa ssente bwe guti. Tubimanyi, abaafunye ssente tubamanyi, tuzimanyi nti zaafunyise weeziri, zigabiddwa abantu. Obwedda batukubira, nze bampadde bwe ziti. John, nze siri mawulire, sigabangamu, sigaagalanga, nakoseddwa erinnya lyange. Naye John, munyimye ssente, nsula ntudde ku mwana ayaka omuliro. Bwe tuleeta kino, bwe tuleeta kiri, bwasesema, amaaso gamuluma that are getting agitated. Mami, omuliro, tasobola kulaba light emisana. Mumubika bulangiti mu maaso oba ekigoye mu maaso ne mumusiba nnyo nnyo, munyweze amaaso go gennyini gamwokya. That is what you decided to do. Natuuka mu ddwaliro, wagaana okukwata essimu zange. From the past, nze bulwengezezaako okukolagana naawe, obadde ng'onnimba, kyonsuubiza tokituukiriza, kyokka nga neddadiwo nga kyakola. Nemmanya my daughter is rejected, temumwetaaga. John, kyoyagala basondere Malayika. Ddala bw'oba ng'ondaba bw'oti olabira ddala ndi muyaaye. Bwe mutunatuna mulaba ndi muyaaye. John mulaba ndi muyaaye, mbasaba ssente za bwereere. Bye wansuubizizza byebyo John. John weebale nnyo, weebale nnyo, mwebale nnyo. Mubeere ne ssente zammwe, musigaze ssente zammwe, mulye amabugo gammwe, musigaze ssente zammwe. Temugenda kuddamu kutulaba nga tubanoonya, temugenda kuddamu kundaba wa mwami Ssali, temuliddamu kuwulira kanyego kange. Naye ekinaava mu kusirika muno, John Katonda agenda basasula. Okuva lwe twavaayo ssebo tolina maanyi gakuba ssimu zange, oyina eno, oyina MTN, naye zonna oli busy mukwano. Bawo tuyagambye olina famire yo, tukusabiriza ne mugaa bulijjo tumusabiriza. Kivudde ku kifo okumusabiriza oba tuli bangi bakyabamusabiriza bagenda omulonda nga balaba muntu ali. By the way, right now, like, tuli mu position eno nga we are oppressed, we are oppressed. Bangi nnyo abali mu kukaaba, naye tuli mu position eno kubanga tewakyali kyakkola. Era yaŋŋambye State House yo terina buvunaanyizibwa ku ebyo. Okay, Mukama Katonda abawe omukisa, Mukama Katonda abawe omukisa, Mukama Katonda abawe omukisa. John kamboneebone, ntunde buli kyennina, ntunde TV, ntunde emifaliso, ntunde obutanda, nti byebyo byennina, nkuŋŋaanye ssente omwana wange bamuwe gaalubindi, kubanga nze ndi mu nnaku. Malayika abadde nga tasoma. You can see omwana we ali mu P6, ate nga definitely yenkana n'owange. Owange ali mu P4. Mbonaabona n'omwana ono. Taata we afudde, ensi emukuŋŋaaniddeko, bannamawulire bali kunze bankubira, but even obuntu bulamu bubabuze okubeera nga tukwatagana. Ne mbagamba mumpe optician owammwe, at least mumpe omuntu yenna. Nze kyenjagala treatment, oba mutumye amabugo, it's okay. This is the care you promised, eh? Thank you.